Wamenje kiki? Eh? Tewali. Ng'oli munaku bavu, kiki leero? Mbadde nina byendowoozaamu. Kibi kibyolowooza? Nsonga za kikazikazi. Za kikazi? Sha nsonga kyekyo zitasobola kutegeera. Za kikazi. Za kikazi? Eh, Okubeera waliwo n'ebiralalala ebyensumbuwa. Nga ki? Ono omwana ono Junior ono. Ate abadde ki? Junior ndaba amaaso gamuli mu ngalo gati gatunuulidde Nakanwagi. Eh. Ogenda mukola otya oyo omwana? Simanyi. Ayinza otuleetera ebizibu. N'engeri gy'oli musajja munne. Funa engeri gy'oyogerako naye, nze yakula munnange yansukulumako, siyinza mutuuza mubuulirira bintu by'abakazi. Eh, agenda tuleetera emitawaana. Eh, ajja ajja okukufunira wano ka Junior akato. Naye nga saagala akafune munnakanwagi, kikuze era kitaaga kuwasa, naye si mwana ono, mwana muto. Anga kinakanwagi ndaba ataddeko kabiri ku lubinabina. Ah, mwana muto. He. Simwagaliza Junior. Ajja muleetako obuyaye bwe bwayiise. Ate omwana muyaaye. Mumanyi. Sebo yali yajja kulya nkoko. Ye bannange. Naye wamuvumu naye mama ejo oli muntu muzibu. Ate munnange saakigenderera. Omwana wamuvumula sebo n'omuliza ebijanjaalo n'omugamba mbu nkoko. Saakigenderera, ye mwennyini nyini naye yaŋŋamba gwe kennyini wamugambye enkoko egenda kubaawo. Ani gw'amanyi? Nze enkoko sirina kye ngimanyi. Ani gw'amanyira? Bamugamba wano ffe tutunda nkoko ino dduuka litunda chicken and nkoko. Era omwana yali mutuufu, gwe twanakoma ddi okulya ku nkoko? Era nali manyi wazze nga muko era ogenda mutemera ku Mboki, nkoko. mboki. Omusalireyo ku nkoko Enkoko afazaali. Enkoko agirinde ku kwanjula. Lwe nnakwanjula bwe nti nja kutwala kisero kya nkoko bajje zirye bazikube. Era agirireko wano ewa muganda wa Fazaali. Nedda, kati tukole bwe tuti. Nsobola okukola bwe nti buli lunaku nga muleetako ekifi. Muwaako ekisambi leero, olwo ne muwaako ekiwawaatiro, then olwo ne muwaako olusingosingo. Bwe mmala ne muleetera enkoko nkulu, nga muko mumaze enkoko agiweddeyo. Eh, kati ng'oleeterayo eka ffe tetuli. Eh, muleetako kitundutundu. Tekisoboka, tekisoboka. Mba mu mazzi. Ebitundu byo biriireyo eyo gy'oba obeera. Ah, nze siso, mama enjo, sisobola kulya kirungi nnyo nga mwe sibaleetedde. Era manya bwe mba mulidde bubi, nange gye nkolera mba ndidde bubi. Sisobola kulya nkoko nga mwe temulidde nkoko. Ogamba okumuleetako ekifi kimu kimu kimu. Ana Kati ate omwana wange abeerawo nga Ajja simbadde ŋŋamba ono omuko ku nsonga y'obuko enkoko muko, muko nkoko. Ah, Kyembadde ŋŋamba. Mpozi ng'obimuweera eyo nga si wano, Eh, tebituuse, nze njagala nnamba waliwo wano. etuuka okwanjula mangi mazzi. Eyo ye erina okubaawo mateeka. Nkoko nja kukuwa, Naye tofaayo. mbadde nsaba oyogereko ko naye. Eh, Ensonga z'omwana ono. Okay, ŋŋenda kwogera naye. Oba ndaye baakwataganye. Baakwataganye bali bati. Mugoba addeyo mu kyalo gy'ava. Siyinza mugoba naawe, gwe muganda, gwe muganda nga yakulema okugoba. Omulaba abeerawo, owange tasiibawo. Oyo omukazi era kati alina kunoonya banaamuwasa. Obanga asiiba mitambulo, adde eno, adde eri, adde n'amala ennaku 2 nga taliiwo. Ate sigenda bigumiikiriza, era wakomawo era yogera naye. Ate Nze njogera naye ku namugamba dda. kyaki? Namugamba dda nze gye mizungu sijagala mu nju yange. Nedda, muleke atambule. Waba yasalawo okujja wano. Ai. Abeerewo. Nedda, kati labayo, kati oyo omwana muwala muleke agende, bw'anaafuna eyo gy'anaalandira, alandire eyo. Asigaleyo nno, Kati manye bw'ona nti omulemesa wano, bw'ona omugamba nno tajja kujjira ddala, muleke ajja kumala agende. Sikyayagala. Lunaku lujja kukya lumu afune amutwala. Sikyayagala ebyazunga Okyaba? n'agenda, n'akomawo, Nedda. n'agenda, abeerereyo ddala. Kati nga gwe bw'otayagala wange, bw'omugoba n'owuwo agenda. Ng'alagawo, owange talina gy'alaga. Ate lwaki? Lwaki oyagala owange agende? Omulaba owange azunga alagawo. Owange muwala muleke atambule agende. Mu maka agange. Atambule, atambule mu bw'ayagala akomewo. Waba tasobola kubeera wano anti yajja tulabako. Agende kale eyo gy'abeera agenze okubalabako, abeerereyo ddala. Nze wano ewange abeerewo, waba yajja kubeerawo. Tukyanguye. Naye eky'okuzunga agende sijja kigumiikiriza, Nedda. akwate ekkubo agende. Tukyanguye maama Enjo. Kiki? Bombi bagende kale. Bombi bagende. Owange yakajja. Ah, ne, hey. Owange ya- Nedda Ono nnyabo. agenda mu mwaka mulamba nsebo ng'ali Bw'oba ogoba abange n'ababo bagende. Kati owange alina buzibu. Tusigale obuzibu ki bw'alina? Nange ndaba alina obuzibu. Junior, Muyaaye. Junior wange. Tatandise kwana na kanwagi. Tagenda mufunisa Sigambye lubuto. nti naamukwana. Hey. Sigambye nti Ogamba ki? Just neekengedde ng'omuntu. Nga njagala nkirabye mangu, njagala tukikomye. Nakanwa- Ng'obudde bukyali. Wulira, Nakanwagi batandise omukwana. Bw'oŋŋambye. Tukikola omulundi ogwo. Buligita bw'agenda ne Junior nkuddamu naye agenda. Ah, Junior Oba talina yakajja, gy'alaga. oba si yakajja agenda. Talina muze gwe yakoze wano okuggyako ffe omulaga emize gyaffe. Mize gye tumulaze. Wano si kati atukwate nga tulwana. Oyo ajja vumulwa. Ate gwe ankyankalanya. Oyo ajja vumulwa nze nkubulira. Nsanga mirembe gyange. Anyway, Nonkyankalanya tonzijaako tonzijaako nkyakugamba. Nagamba terunaggwa taata. Taata nje oba watandise okukwana nze mpulira ng'obudde bukya. Towooza nti wanzalamu akaana kamu nonnanuula olubuto nti abasajja balala tebakyandaba. Kotandise ebyo. Nze mbuulire. Mbadde manyi ebya vesti byawedde. Terunnaba. Tujja tandikira awo. Olazeewa? Ngenze. Luddawa? Gye waleka vesti? Ekiki? Gye waleka vesti? Ngenze mu tawuni. Ngenze kukola ku ssente. Kale. Ojja kudda. Banna ogenda kunaaba Sawa. Ndawidde nga bw'omanyi. Wabula Junior ozungazunga. Leero bibadde bya nsonga, bibadde bya makulu. Bya makulu ki? Mbadde ngenze kunoonya mirimu naawe era nga Kunoonya mirimu ki? Emirimu gyennyini. Kati gwe osobola kukola mulimu ki? Nze byonna era olinawo gw'ompanga okole. Kati lwaki tosaba anko n'obeera wano nga wembeera nga ndi mulwadde nga gwakola emirimu? Nga nze nkulabirira. Nga okola emirimu gy'owaka nga nange bwe ngikola. Ejaawa naawe. Kati oga toswasimbula. Wenna gikukandudde gikumazeemu ng'oŋŋamba. Tomanyira Junior, tomanyira. Nze nedda nedda, nze ebyo sijja bisobola. Nze puleesa gye ndaba eri wano. Naye mpozi nga bampa kukulabirira. Ng'ani gwola? Tonkwatako Junior, tonkwatako nze sikumanyi wagambye dda ndi mwana muto ate onjagaza ki? Anti era gwe tewakitegedde kye nadde ŋŋamba. Ate nno nkwata bulungi kubanga Omanyi kye nadde ntegeeza? Omanyi oba n'omuntu gw'oyagala omuyita bebi. Tompita bi bebi. No, kankubuuze, kankubuuze. Bebi aba muto oba aba mukulu? Bebi yono ensi. Kankubuuze, bebi abeera ki? Kivunwe mu Luganda, bebi abeera ki? Kikyu. Nze nkuyita mwana nti oli ki bebi. Lwakuba nakozesezza luno. Lwakuba nakozesezza luno. Ne laavu yo weba y'amazzi sijja gisobola togira nnyo. Omanyi ennaku zino ntya okunaaba olw'embeera ya gundi eyo. Omanyi naye. Ate kankubuulire olaba mbadde wano eno bye mpulidde. Weesibeeza bbiri tezimala weesibeeza ssatu. Enkizi enneesibe. Kati nze kankubuulire w'oteegendereza ogenda gobwa. Okugobwa ewa? Olaba olagana amaka muzeemu abantu bangi mwajja mwani ne mujja mwani buligita wuyo nawe zikuleese naye ogenda kugobwa ate nze nkyalimu. Kati mbu bana. Ogenda kugobwa. Okungoba wano. Nizi nze ndi mugenyi ate omugenyi bamugoba. Ekisooka olya nnyo. Ekisooka ekyokubiri onkwana mbunno onkwana. Naye nga nali kwanyeko. Bagambye onkwana. Mbuuza. Nanka tovaawa. Gambe ekirala ekyo kireke, ekyo kireke kale. Naye nga kireke. Ekirala. Mbunno. Anko yakukooye. Yankooye? Yakukooye ne anti yennyini agambye tayakyayagala kulaba. Kambuuze ku anko n'oyo anti wo. Ku bo okukoowa kunze n'abaani alina okukoowa ani? Bakukooye era bagambye kambuuze agende yali ayagala kulya nkoko. Simba wakati ate awa mukonkoko ne gwe bataagiwa ani alina okukoowa? Ng'enkoko bakuwa yaki? Nabakoowa dda abantu abo nabakoowa dda. Era okubeera wano mbayamba buyambi. Ng'anyumiza gwako. Okimanyi nti no nange nabakoowa. Wabakoowa? Bannange nakuwa anti yantuuka wano eno ne ankowa. Ngenda mugamba. Nze njagala baba mugambe kubanga amanye nti twamukoowa tuwera. Nze siriiko. Oŋŋambye otya? Nze siriiko mugambe ebibyo wekaweka nze sibiriimu ebyo. Teyakutuuka wano. Ewa. Ogambye wano eno anko mbunno. Nze sibimanyi Junior sibimanyi. Sibimanyi era sinnabakulabako sinnabakwogerako naneefasa tonneeteekako. Ate nze kati kankubuulire olaba oyinza okwagala mbu oyagala ongobese wano eno. Nze olaba ne woba okolota tosobola kungobesa wano gana amaka gange. Wasimbawo ejjembe. Gana amaka gange olowooza mbuno nava e Masaka olowooza mbuno najja buzi. Wano wafuuka waffe. Wajja osiibudde. Kati nze kankubuulire ne w'onookola ki ne w'onanjogerera ki ne w'onookola ki wano waffe. Kati kankubuuleyo kano. Ebwayiise lwakuba nabulwa gwe nsiibula. Naye nange mba kubanga nagwe nsiibula nandize nga nkoze eki nga nsiibudde kati ffenna tubeerewo. Naye olaba otya? Bwe twewasa. Anti wulidde nkyakumalirayo Leka nkumalireyo. Bwe twewasa baaba ne muko gano amaka ne tugabagobamu. Wano olaba obulamu bwogenda onyumirwa nga kumakya kati nebyokusitula bugenda fuuka buntu bwa bulijjo bwe bati togwa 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 eyanzije bwayise bannayo bandimuwaki newa bode yandeta samusasula neno tusobola obagobesawo nga bwogambye kyokka olaba nkubuulire oyo anti tusobola omugobesawo ne anko ne bavawo ate kubagobesa tusobola obagoba ne tusigalawo si kubagobesa kubagoba nedda mbuulira nti nno ogenda kuba onsitula buli lunaku kati nze njagala nkubuulire wawulako akantu kabaga breakfast in bed nga nkireeta ekyeggulo ne nkiteekaawo ngamba bebi zuukuka bebi sooka olye ate sagala weeriise weeyire negamba bebi yasama nenkuteekayo naye obulamu bugenda kuba buwoomu nnyo naye linda anko gyali taliyo ate ng'ayagala ki linda baaba gyali ate baliyo nze kyokka nkubuulire naye gwe gano amaka tugenda kugeefuga obwedda baaba gyali wangi anti ekitegeeza atuwulidde ai awo ddiirwa eyiise bitulemye Juni, kiki oli mulwadde? Mbadde n'enteekateeka zange. Enteekateeka zaaki? Nina gye baadde banzigiridde obufumbo naye buyiise. Nga kibi. Kiki muwala ku kyayi? Nze gaye baadde banzigiridde obufumbo naye buyiise. Batya? Buli kimu basobola okukizaawo n'ebyo tebigaana. Kale mbadde ngenda kweyagalanga. Kiki omuwala ku kyayi? Biri awo tebirina makulu naye mwafumbyeyo kamere. Emmere gyeri naye ng'olabye. Ate nno si bufumbo bwokka. N'ebyengenzeeko ebyemirimu nabyo tebigaana. Obadde ogenda kunoonya mirimu? Nginoonyezza naye soole yonna nvuddeyo nga n'obwoya butandise ovaako ku ntumbeko nze kanve. Emirimu gw'onoonya ogenda gukola ng'ova wano oba ng'ova Bwayiise? Nja kuba nviira ku mulimu wennyini. Ng'osulayo? Bwe gunaaba nga banzikiriza osulayo. Awo mbulirangako nga bukyali munnange. Naye bw'oba onoonya mulimu kirungi n'ogunoonyeza e Bwayiise kuba gy'obeera. Mwayiise emirimu gy'e Bwayiise naawe abasajja bakugoyesa eŋŋano n'akuwa 2000. Anti n'ogunoonya ng'osula Bwayiise. Ogoyeza kino ekisaketi kyonna bukatoni 12 obuguni 12 bwonna obugoya omusajja n'akulaga nti akuwa 1000 ezi ne chapati egi mu kaveera ekirongo eyo emirimu egy'e Bwayiise nze nga nnoonyeza e Bwayiise emirimu. Nga noonya omulimu naye ng'osula Bwayiise. Olina kukaluubirizibwa. Ekyo kituufu era nze wano ndi mugenyi bagaye nti simanyi ongoba wano. Oli mugenyi, oli mugenyi naye engeri gy'onoonyeza wano omulimu badde manyi ogenda kusigala ng'okolera wano. Ng'ova wano ng'ogenda oba ogandekere nga naabe. Va ku mazzi gange. Mwami Ssekizivu. Owaayi kiki oli otya? Gyendi baaba. Otikudde maali. Mutya maanyi nnyo. Naye owaayi oli musajja mugezigezi ojja kukola ssente. Guno omwaka ono ogusobola. Tulina okugutandika nga tuli bakalu. Obwayi. Maali. Nsuubudde. Maali olina? Nsuubudde. Anti kakati owalira ki? Anti kakati mbadde nzize nga bw'omanyi ebintu biri. Neyanza neyanzenge. Sirina nnyo mutawaana. Naye ensonga waliwo ensonga omwana ono z'abadde mpitiramu. Ng'abadde agamba nti tumunoonyeza akalimu. Akalimu wakola ki? Wasobola okuba nti akola ki? Oba olina akalimu ku kikwere? Ajja kukola bulungi wano emirimu bwegiti abale ssente. Ajja kukola. Ajja kukolera ddala. Ojja kukola yimirira wano ojja kukola tofaayo. Anaakola. Ajja kukola. Anaakola. Ajja kukola. Kakati nnyo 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 nnyo. Mbadde njagala ofune emirimu ebiri. Bw'ova eri ewaka ng'okola, then bw'ova wano obeere ng'osasula emirundi egi. Osasula emirundi emeka? Ebiri. Kati wama olwo omulimu ogusinga ogwo. Eh? Kampala sente. Yamuwa sente. Omwana muwe sente. Takubba. Buli wampa sente aba ayagala zinsasuza. Ate kati oyogera musuzo gye sente. Ate nedda byayogera nze sibimanyi. Oli yampa sente naye nga wakola otya? Yakikola omwana kiki muwe sente. Sente era ngenda muwera ddala. Bw'akola muwe sente. Oyagala mmale muwanga wali wooli oba alina mmala kukola ne muwa sente. Kati nakanwagi bw'omala okukola emirimu gyakuwadde ng'ojja ate okola n'eri bakusasula emirundi emeka osanyuka obeereko bulungi. Kale kakati sijja kulwawo nina emirimu gye mbadde ngenda okukola. Naye ogenze otya? Anko ngenda kutandika enkya. Otandika nkya? Tandika leero. Tandika leero. Nakanwagi tandika leero. Kwange ngije mbosuubula ebintu bipya atandikire ddawo. Tagenda kuwa mirimu gya kusitula kuzitowa. Buli mu butono si ogenda mumenya. Nedda kubala sente, kuwandiika sente, kutwala mu banka sente ebyo. Neyaza neyaze. Tuka bulungi baaba. Kale kale. Yee bannange. Koze bulungi nojja. Ngoli munyiivu kiki? Eh baba. Mbadde nakye nalabidde jangu katono. Kanzije. Jangu jangu. Hannange. Onkoze obulungi obutagambika. Mbadde nakye nerabidde. Kakati. Ate kati nze ebintu emirimu ngituusizza. Toyinza genda bw'otyo. Ate era mbadde saagala kigira mu mwana ali wali alaba. Oli mugezi nnyo. Kati gira ky'ogira. Genda n'ekyo ekisodde opapagane nakyo. Bisodde. Genda. Kanziruke nga tannawola. Musajja gwe bannaye. Kale baaba. Oyagala okujubisa. Abeeko bandabira. Kale. Kakati gwe. Oli olowooza odduse nnyo oba ng'osinzizza amagezi. Kati tebakuleese. Anko nze nze kukola mirimu tebaŋŋambye okukuleetera. Kati tebakuleese kati wena wadduka ng'olowooza nze naakugoba. Kati kozze. Tandikira mu kisenge. Nedda. Oyale obuliri mu nsonda nkwongere emirimu emirala. Kano kozze dduka mu kisenge emisinde okutemya n'okuzibula ng'oli mu kisenge oyale obuliri. Oyerewa. Nze akuwa emirimu egy'okukola. Tontabula. Tontabula. Olupapula olwagaza ki? Zonna empapula ziri munda. Genda mangu munda tontabula. Situla ki? Bannange kana kazi kamanyira n'okumanyira gwe. Manina komawo! Komawo! Ne bannange. Sisobola bikkiriza. Kana kasajja katutte sente zange nnyingi kawala mwana obuwala obutoba bw'abaaki. Mani gw'osiriwalirako bwenkanidde awo sikiraba nku kino yamala akiraba. Sente zange kasajja nkawa sente empitirivu akawala bwe kekyanga obuwala obwo tobusumbuwa. Nkakolere ki? Mpulira obusungu. Nsuubudde mali yange akawala kafuuse ekizibu simanyi na wakutandikira simanyi.